Abantu munaana be baakattibwa mu ntemula y'emu okuviira ddala ku mukungu wa gavumenti eyakubwa omukuumi we. Munaku bunaku nga kkumi wakafiirwa abantu munaana ate nga n'abalala bapookya n'ebiwundu oluvannyuma lw'okubeera nga nabo bakubiddwa mu ngeri y'emu. Eggwanga Uganda we liyimiridde olunaku olwaleero lirina akabonero ke lituwoleka nti tulina embeera gye tugenda okwolekera era bwe tutajanguyire yanditutuukako. Nga tetunnaba kubeera nga tweyongerayo oba okugenda ewala, njagala tubeere nga tubitunuulira nnyo byatandika ddi, byava ddi era kye kyabireeta. Yonna gy'ompulirira okola kya muwendo nnyo ggwe akyekuumidde ku mukutu nate okutuuka olunaku olwaleero. Ogaba yeebala oyo akumpeeredde obulamu n'obeera ng'oli omu ku abo abakyatemya obukofu abafiiriddwako abantu bammwe, Mukama Katonda abatuweera ekiwummulo eky'emirembe. Ate nammwe abalina abalwadde n'abatendewaliddwa mu mitima yeyongera okubagumya. Wiiki ewedde beetaatambulira bulungi, wiiki eno ayi Katonda gituweere era tutemere empenda ekkubo, tutemere ekkubo wiiki eno etambule bulungi. Omukungu wa gavumenti eyafa gye buvuddeko ku lunaku olw'eggulo baamuwerekedde mpaka mu nju ye ey'olubeerera. Wabula mu kudda amawulire ag'ennaku ge nategeddeko nti omu ku famire ye eri ku ludda olw'omukyala abantu babiri baafiiriddewo mu kabenje nga bava okubeera nga bawerekera omubiri gwe mu maka ga bakadde be era mu maka ge yateekeddwa mu nju ye ey'olubeerera. Famire eyo twagala okunakuwalira awamu nayo nti Omukama Katonda yeeyongera okubeera ng'abagumya ate n'emyoyo gy'abo abafuddeko oba abatufuddeko ng'eggwanga yeeyongera okubeera ng'agiwa ekiwummulo eky'emirembe. Butereevu mu bbanga mpawukaaga nga twakalaba obutemu obw'enjawulo, emmundu efuukidde ddala emmundu. Naye waalibadde weewuunya lwaki emmundu efuukidde ddala emmundu naddala mu budde nga buno nga eggwanga liri ku bunkenke oba liri ku muliro ogwani agenda okubeera nga addako, ani agenda okukulembera? Emirundi mingi nnyo ntera okubagamba nti buli wabaawo okudduka oba ennyanja tukitwale nti oli muvubi ababeerako oba abalunnyanja, bino mubitegeera. Ennyanja tetera kuttira wakati, etera kuttira wano kumpi n'olubalama lwayo. Lwaki? Akabonero akonno kakulaga nti nno abantu tunafuwa nnyo bwe tuba tuliraanye enkomerero oba nga tuliraanye okuwangula kwaffe oba okufa kwaffe. Olwaleero Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ojja kubeera weewuunye lwaki obutemu obw'emmundu bubadde bwaggwawo mu ggwanga erya Uganda naye mu kadde kano nga bukomyewo. Njagala mbatwaleko k'emabega abajjukira obulungi gye buvuddeko nga Muhoozi Kainerugaba yakalonchi nga birthday. Mujjukira ebigambo ebyali biyitingana ebyenjawulo era nga mu bintu ebyayogerwa nti ekyamuleetera okutandikawo MK Movement kwali kukakkanya ku maanyi ga Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Mu bintu ebimu oba attempt eyakolebwa omwana ono yeyokulabika nti batrying okuframinga Bobi Wine ng'omuyeekera. Wabula Katonda munnange nga bwali ow'ettendero ow'ekitiibwa era omulungi yabawugula era bwe batyo pulaani yaabwe n'eremererwa. Mujjukira ebigambo by'omuvubuka Eric Mweshiwa ebyeyayogera wali eri ng'alina omukulu Kulayigye ono nno yayogerera amagye. Bw'atyo yayogera n'agamba nti NUP ng'ekibiina erina drone era ewamba abaana. Eric ono teyakoma oku n'ayongerako n'alambulula n'agamba nti nno baali beeyamye okumuwaayo obukadde 50 abeeko oba bamwokye oluvannyuma lw'okumwokya anenye gavumenti oba akiteke ku gavumenti nti ye yali emubabudde. Eyo sitoori mwagiwulira bulungi era mwagigoberera. Olunaku olwaleero bw'olaba obutemu bw'emmundu nga bweyongedde ojja kweteeka mu question mark mu mutima gwo ogambe nti naye lwaki mu budde buno mwe bujjidde? Lwaki mu budde nga balina enteekateeka eframinga Bobi Wine abagenderera ebigambo by'omuntu ebigambo by'abasajja mivule? Njagala mbiwulire bulungi nnyo, nalabyeko akatambi ke yabadde akola ng'ayogera
ntibwe mfango baba na bange ne bafanga nga battiddwa buttibwa mu ngeri bwetyo byonna byonna mu bivunaane ku Bobi Wine mu bivunaane ku Weemagere ebyo ebigambo ebyogerwa olunaku olwaleero waliwo ekintu kye tuyita divide and rule mu byobufuzi mu ggwanga lya Uganda not only here kyapplyinga ne mawanga mangi nnyo naddala bwe kituuka ku dictatorship Mwami Yoweri Kaguta tibuhavuru olunaku olwaleero kyali mu kukola bakiyita divide and rule nti mutabani we afuba okutambula oba okutalaga eggwanga Uganda ng'akola ebikolwa bye twali badde tulabanga ebirungi ng'akola ebikolwa ebirungi wabula ng'ata peyinga off abamawulire oba omuntu yenna yenna okuvaya triangle framing a Bobi Wine ngabo owulira abasajja mivule bwe yayogedde nti bino byonna ebikolwa ebiriwo olwaleero obutemu obw'emmundu bukolebwa Bobi Wine ke kali ke nagambye mu ntandikwa nti baava dda nga banoonya engeri yonna yonna gye bamubrandinga ng'omuyeekera oba gye babrandinga NUP ng'ekibiina ky'obuyeekera kuva dda era neewuunya nnyo ddala mujjukira bulungi nnyo nga 8 nti waliwo enteekateeka eyali eriwo era abaana baakwatibwa ne bagamba nti abaana abo baabakutte n'obuganga obukola bbomu eyo nno yali ntandikwa oba kaali badde kabonero newankubadde twabira bakyamuli kaali badde kabonero akakulaga nti gavumenti newankubadde ekyalemereddwa okufuna Bobi Wine eyina olukwe lw'eri mu kumulukira naye nga luyina kuyita mu Muhoozi kaine rugaba okulabika nti bamubrandinga ng'omuyeekera nkugambye nga 8 guno gwennyini gwe tulimu 8 May mujjukira ebyaliwo mu bitundu by'ennabwerw awo abaana be baakwata abaana abo tebaali baffe kanjogere bwentyo wabula kigambibwa okuba nti baalina obuganga era ebintu bino ebyaliwo abaana abo bwe baakwatibwa balina obubaka bwe baayogera ne bagamba bawadde emitwalo 10-10 baweereddwa emitwalo 10-10 okulabika nti bagenda ku nguudo bayiwa amafuta n'ebintu ebirala bakole obwegugungo kyannaku nnyo era baganda bange mwenna yonna gy'oli njagala obeere ng'otegeera embeera eriwo bino byonna byomulaba ne buno obutemu bwonna obuliwo buyina hidden agenda bafuba nnyo okulabika nti ba destabilizing eggwanga Uganda nti bakimanyi bulungi nnyo nti Muhoozi kaine rugaba abantu tebamwagadde to a point that batuukidde ddala nekutuuka ku point yegula omukwano gw'abantu balabike nti babaddiramu balabike nti babaagala naye ng'ate eyayonoona ebintu byonna era yayonoonera Muhoozi kaine rugaba era n'ali mugambye nti bw'aba waakutemula muntu yenna mu kifo ky'okutemula abantu abakola ebyabo balina eddembe lyabwe mu kifo ky'okutemula bammemba ba paalamenti oba omuntu yenna atemule kitaawe n'ekyo kiggwe kubanga yamuleetedde bino byonna byonna n'abantu okumukyawa bwe batyo bamukyawa lwa taata we teri kirala n'olwekyo baganda bange bingi nnyo bye mugenda okuwulira mujawulira ebigambo bingi nnyo nga byogerwa ku Bobi Wine nga bwe mulaba abantu nga abasajja mivule bye bali mu kwogera olwaleero kugambye balina enteekateeka kam omwaka ogujja 2024 Bobi Wine abeere ng'ali mabega wa mitayimbwa ekyo baakiplaningira ddala kuva ku Eric era mwamanya agenda ya MK Movement kakati bino ebiriwo tebiyina kubeera mawulire ga kyekango wabula tulina kulwana na ngeri gye tubipreventinga kubeerawo nga bannayuganda abankuumira atakuumira mpeera abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo tuddingane nate mu video yaffe eddako mubeere bulungi mweraba.